Yeah, bane omulabi nampuliriza. This is MJB Film Studio. Nga kyetwaga twafunye ekifo ky'okukoleramu ebyaffe otusangira wonna wano kye kifo kyaffe ndozo kiraba tugenda kukolerawo rehearsals tugenda tutegekerawo ebivulu atweta atulaba ku YouTube ku tube yo maya nti katoke tufunye wotusanga nga tukoledde ebivulu tukoledde bushone bufirimu buli obuwoma oyagala super comedy oyagala firimu yennyini nyini obanga buno baba ina ogenda tusanga waneno kino kyekifumu tugenda kubanga tukikolera gwanda bana mpuliriza kwegaide wegaize oba wetaga MJB Film Studio ngoyagala kulaba ku muzanyi nganze live jango mu kifo kino kyennyini nyini ngoyagala kulaba ku jamira gwolaba omukazi omubalagavu jango mulabe live show kusobola n'omukwatako mu bugalo oyagala kulaba ku mama jingo kulaba ku dalekita wange nga MJB Films nanyini kintu era tufumbye obonga obulaba kati butetaa bannaye nakutendera kindeke kindeke ki werabirako werabirako ekifo kirabye balengeza ne ku stage yaffe gye tulina ya ndoze ebintu mubiraba ekintu kyekyo wantu wagaze okukamala bannaye saagala nkutendere butendezi ng'ondabireyo ku luti saagala nkutendere butendezi ng'ondabireyo ku lutimbe jangu werabireko abantu abakola firimu bakikola batya kuba wano tugenda okufumbira ng'obwongo ng'otulaba laivu tukoledde rehearsals atedde ntumaye firimu tugikolere premiya wano wennyini nyini eno wetugenda okukolera premiya kuba kyekifo kyaffe kyetufunye ekipya nga wagaze nga olabyewo wetugenda bakolera emigo gya sinema ogenda girabira Uganda yonna oba ogirabire mu America ebweru mu Sudan mona naye nga firimu ekoleddwa wano eno tugikolere premiya wano era kyembakakasaba era abalaba n'abampuliriza naffe kyetwagala keka sente era y'ensonga lwaki tubanoonyeza ebintu ebirungi gw'oba olabye ekintu kino tandika okunoonyeza akasente kuba bwe mba nkoze ku premiya ya firimu nange kyemba njagala keka sente ate era weebozi okulaba engeri gye nkikola mu rehearsals kolo sigenda kujjako sente naye erabaako kyogula nga kyakunywa kuba naffe tufuna bintu ebityo kyetugobaze sente ate naawe oyige kuba kyoba olabye onyumirwa nga bw'oyiga okitegedde ekintu ekyo saaga dodgi onyumira obunyumirwa oseke tosekamu sikuganye nate fubanye okuyiga kuba ebintu byetukola biyigiriza so gw'omwami aleo togana mukyalawo singa bagambye ngendako wali kulaba ku rehasozi teyagendamukwana aba agenze kujja kuyiga tutegeseo ka premiya omukyala agambye tugenda banaye kulaba ku firimu bategese wali premiya ya firimu olwa jangu naye olabe kubanga mugenda kuvaawo nga muyize bino biyigiriza awaka biyigiriza abaana tetugoba myaka kuba tetuzanya byesitaza nkiddamu tetuzanya byesitaza tetubola myaka kuva ku muto mpaka mukadde tukwaniriza bannaye ngenda sembayo nga mbalengeza ekifo kyetwafunye ekipya kyekino nga we mukirabye ngenda sembayo nga bannaye mbaniriza nnyo okubanga tusiimidde wamu kubanga fena tusiimye era nga wemulaba ndi musanyufu nzenna mmegeredde kitegeeza dayekita wange waba asiimye ekintu nange nakindaga nekimba nne ndabanga kinkolera nange mulazi okwagala kwange nti ekifo nakisiimye dda era tugenda kutandika okuzanya emigo gya sinema firimu uganda ni movies eziriko mwebaleko ndabako nakumpuliriza ng'amanya nsigadde nze Kaweto Julius omuzanyi wo webale nnyo.